Ebimu ku biviirako abaana ab'obuwala okuwanduka mu masomero mu masoso g'ebyalo bwe butaba na bisabika naddala mu biseera nga bali mu nnaku zaabwe nga kino oluusi kibaawo olw'okutya okuswala. Kino kye kiwaliriza bannakyewa mu kibiina ki Esonga okudduukirira abaana abawala mu ssomero lya Bulwande Primary School erisangibwa mu ggombolola y'e Majanji mu disitulikiti y'e Busia n'ebisabika ssaako n'ensawo zibayambeko mu misomo gyabwe n'okubeera abayonjo nga bali ku ssomero. Tom Grace omusomesa mu ssomero lya Bulwande Primary School ategeezezza nti olw'okulemererwa okukuuma obuyonjo mu biseera ng'abaana abawala bali mu nnaku zaabwe bangi bamaliriza bafumbiddwa nga n'abakyali abato abamu bawanduka mu masomero ne bafuna embuto ze bateeyagalidde. Abazadde balala baleka abaana baabwe tibagende babatundira ebintu ku ntawuni eyo, kati eyo gye bafunira abalenzi ne babakwana ne bafuna embuto, kati ekyo nekibalemeza okuda ki ku ssomero. Bano era bavumiridde abasajja abawasa abakazi abangi ate ne balemererwa okulabirira abaana baabwe ekiteeka abawala abasinga mu katyabaga k'agasajja gakaggwa ensonyi. Abazadde abalala be tulina tebayigiriza baana ekyokukola, batya n'okwogera n'abaana baabwe ku lw'ensonga nga zino, naye abaana bavaayo n'olaba nga bawaba ne bagenda ku miriraanwa, ne bagenda ku baboodabooda, ne bagenda ku bantu abalala okulaba nga bye bakola tebibaviiramu birungi. Eric Omondi nga yakulembeddemu enteekateeka eno ategeezezza nti ekizibu ky'obutaba na bisabika mu baana abawala kikyali kinene nga y'ensonga lwaki basitukiddemu okubadduukirira. So n'olwekyo twagadde tutandike n'eggombolola ly'e Majjanji. Tukimanyi nti amagombolola mangi galina ebizibu bino, naye Majjanji engeri gy'eriraana ennyanja balina ebizibu bubambi ebibatuukako baana abawala ne baba nga bavudde mu ssomero lwa butafuna byakozesebwa. Era olunaku olwaleero twegatiddwako aba Smart Bags era tuze n'ensawo eno gy'olaba, essaawa eno egirako akataala ka sola. Ijokuwa Misery ng'ono yakulira ekibiina ki Ejua Smart Girl Foundation ategeezezza nti ensawo eziweereddwa abaana mulimu n'amataala agakozesa amaanyi g'enjuba agagenda okubayambako mu kusoma ebitabo byabwe ssaako n'okubayigiriza okukola ebisabika. Jacqueline Nantale ne Gabriel Mukisa, BBS Terefayina.